Sebo mulimu abantu abamu abeyita ba comrade aba developing the talent endowoozi eno. Abamu nabasanze bawoza. At least kisinga ko bagende betonde bave kisinga ko kubera okubera mu artist babere bweru. Abalala nibawoza. Mbu musonge eno wobo inacho yagala okugusa at least okiriza nobera omusiru gwengo inacho yagala okugusa. Togeza nobera omusiru mu nsonge eno. Omanya abantu abamu obuzibu mwina nti obulamu obulabira wano. Temubulabira mu long range. Kyemusindika mu baganda bafo okwetonda mukimanyi. Mumuchimanche chitegezo kubera anti baku vunana. Omosango gokulia monsiyo lukwe. Mumanyo omanyinti obulamu bw'omwana oyo. Bonna bonna future yobo jizise. Otia ngenda chiku menyera menyera. Buli omu manye buo wangara mubulamu. Nti obulamu bw'amu baganda bafe. Buba bumazoku zingama. Kuboru wale lobo tukiriza. Nibasarao ni baganti bafeyo betonde. Teri yetonda ku kintu kyatakola kitegeza buwetonde lokiriza nti daladala omusango nagukola nalya munsi yango olukwe nti okiriza Museveni ajja kusonyiwe Museveni bwa kusonyiwa ogenda kudda mu society society yafe mujimanyi ku bantu abali anti government nti ne bobo oli ayina akaduka takukiriza kolaga amune mu mwakanya government sijja kuteeka wano otandike kolerawo oyonga akumu mulimu era abana abo babuza basanze nnyo challenges mukubera employed mu buli mulimu nti abantu abasinga bonna babatya bagaago wakanya government eyunga tuvuddeyo bano banabya abufuzi abapushing abana baneno okugamba mbu betonde boke nyini bakimanyi nti bobukere ncha tugeze kubanga bana abana bakyali bato they still have a future ahead of them government eze ebawo mulimu ani agenda kuwa omulimu ngo ina criminal record yeyo kubanga abantu ebisinga positions ezisinga mu government abantu nga banajimua ajja kuita mu vetting committee egende ku vetting abagamenti awo na ina criminal record bamuvunana ko treachery era Museveni na musonyiwa kitegeza kakakumunta kamusudde wali oyo government esobola mukozesa abantu babulijjo tebasobola mukozesa atenga abantu abasinga basanga obuzibu okwe employinga at the end of the day omuntu agenda kufundikira nga bamu employees kati ibyo bikaluye tasobola kwe employinga tebasobola mu employinga ne mu government tasobola kola mu kitegeza obulamu bwe Uganda bumaze okuzingama kati ngobulamu bwe tumumanyi nti Uganda obulamu bwe bugana we embako ono kyeyo nalabye abamu abawoza abali mu mawanga ga abawarabu abawoza abana mbaleke betonde simanyi betonde baveyo yetonda kirizenti omusango yaguzza olwalero obuzo yaoza ali munsi za abawarabu awoza asindikiriza mbu simanyi abana bano betonde n'omubuuza bwe wali ogenda okufuna omulimu munsi eyo gy'olimu ey'abawarabu ezensi kubanga omuntu yenna bw'aba alemereddwa e Uganda atandikira mu nasale z'ekyeyo nasale z'ekyeyo ezensi z'abawarabu omubuuza gwe yagenda eyo mu requirements ze bakusaba nga tonafuna mulimu bakusaba interpolator atamanyi interpolator eyo certificate of good conduct ekulaga nti toyina musango era omuntu agenze ojifuna bakujjako ebinku mu biki baka kasenti certificate bageno jikuwa anti awo ye Uganda tazanga ku misango kati oli agamba omwana mbwa je yetonde eyo company bate kya kuwadde mulimu kubaka ti certificate of good conduct already uliko criminal record wali amonsi olukwe kitegeza Dubai ezizo na Gulf countries taina wajja kusobola kola oyo bamuzingamiza olaba nti bakuzingamya nationally and internationally kati mwababadde bawa amagezi mwabali munsiza abawarabu abawa abana amagezi mbu betonde mukwano amagezi go gakoze senyo okulaba nga gakujja ku third floor ya katanda kosula ogende ku first floor nebo gabanga amagezi go tegana kusobozesa kuyamba kukujja ku third floor ya katanda kosula ogende ku first floor kitegeza matono nyo kubera ngo gagabana ko no muntu mulaka kubanga nawe nanyine gaga gaba tegana bakugasa kati bwotuka ku waliwe mizina zine miraje narabye giriye Europe nga gigabana mbareke abana simanyi betonde n'omugamba gwaliye ye Europe wakera ku machano ogenda ku embassy ngo saba visa bobo saba visa waliwo wali eri wojuza olaba abantu omuntu bamubuza ina chronic diseases wagwako ku daluichi ebyo naba bibuza mu visa application form yojuza bagene bakubuza have you ever engaged in any rebel activity have you ever been in any rebel group kati embassy gendo kola background check ngo mwana bamuvunana ko musango gwa treachery ndiyasidelia munsi yorukwe and it attracted the president okumupa doninga eyo visa kitegeze ganye bwobuza abo benyini abawoza abali mu Europe bwobatuka ko no babuze ekiri eyo babasaba empapula bwobosa empapula wali eri babikubuze bibinyini have you ever been in any rebel group ngabage ndo kuwe empapula ojuze empapula ngo sabe empapula babibuza
nga nebo kuba mu America kwe nyini nyini nga wazako kumusanga bobe nyini abali yo bakimanyi nti bobera ne criminal record yo kufuna omuli mu kizibu kati future ya baganda bafi muberenga mugizingamiza mu ebintu mubirabira wano nge Uganda abere Uganda nga lya nagisinga nga tokubata kya sobola tambola gena munsi yonna mubirabula bi bambi siwe tute wetu gendo kola. Gweke njini asindi ikiriza abana bano okwetonda. Njagala nkubuze. Daradaro kakasa anti okiriza government yeno jefu nana abana abo unti. Ndi daradaro livi ya rutaya. Yaine mundu. Okiriza anti machete yaine mundu. Kati government tujiterewe mbereyo. Ndi soboro okuja. Nekuteka kechi sango. Urokuba ye ya gala okuisa wevi ntubiayo. Nemara emare kute. Nga ye mazo kwa achivinga bie ya gala. We are not going to create another farao. Mugwanga liya fe. We are buying to Museveni. Amuwakanya agenda kusibwa. Atamuwakanya ya joku taya. Yanga farao uweyari. Bobo ya gala okubeda mudini endala. Nja kukute mako kuguru kwa dio. Nkute mekono mkono kwa kono. Oberengo inoku nkutema ko mukono gwa dio nkutema ko no mukuru gwa kono oberenga side emo inayo mukono side emo inayo kuguru we are not going to create farao ntisimanyi Museveni ya muvuganya gwo inakubera mukomera kitegeza okuvuganya te kugenda kudda mukuberawo kubanga okuvuganya te kugenda kugwa ena ayagala jikozesanga tool e threatening abantu ambo mumpakanya murabe chatu kakubali namu chijabatu kako government mujuo echo kubera nti omuntu esobola musa ko gwe mundu olokubera abantu bogedde kubibanyigiriza iyo si ejo kubenkola fenna twagala abana bano babate nayo kuvule bakibadde nti bamaze emyaka 3 bagenda mwena nga bali mu komera government eremeddo kakasa okuprovinga court nti abana bano bazze emisangejo babate babate buti na ebyo byogambo baveyo betonde kiri eri kibasigale ko nti bazzo omusango babasonyiwa busonyi temugenda kuona na future ebintu ebimu mukozesenga ku bwongo mulowooze nnyo bine bivuuka ebiri e Europe mu exposure bayambye eki iyo kati ebyo mbisase ebiwa amagezi bwe gabanga amagezi tegalina kuyamba kuva mu biyumba bya city council mwosula then igwa magezi goto gatuwa mkwano kubate gagenda tuyamba no soko gakozesa kuva mu biyumba bya city council then ya otulio katuma nyenti kati amagezi go gagaziye kosobolo gagabana na omuntu naye bugabanga gwe nanyini gote ganna kugasa please tugagaba